Nsubuga the Subaru GPB on the drop. Duncan Chikankane. It's Duncan. It's the Polo Proton that drop. Rajiv Rupaleria, Enoka Olinga. Oh my. Thank you, Mr. Sir. Where have this talk? SMC. All of us, we are Ugandans. I would like to speak in my traditional language. Good afternoon. I want to confess you. Mujo Suits, Zimbabwe, Rovard Hotel. Zebra Hotel. Ebikopo nga bivwa
unako nyira lewe yagwa waliwo problem ya results namba 2 inshallah kwa tunoku take care of uwe kwe wala ura kubidi congratulation tunokula kitu kirungi sunga kuma kulabandi abantu bonna bana jona bawo ntende ya kubundi sio pinga basinga basiragira so kufuna kitu kirungi so kwa accommodating abantu bandi bali space ta kirungi. That's why we have taken some time without coming back. Yeah, tusubira mwezi gumu waliola lesubira kuba site ze mitiana bana kasongola tusaba nabe bitambudde era kyemmanyi tufunye mbuzi bonna ba sponsors ba tukwatagane nabo abalaba baffe tulabe tusobola eregwa obulungi kati nga kirabu twasazeewo ntwetuwa Haji Gombe section emu ebadde etuwa Haji Gombe yali waliko ne muwangozi tumufunye ekikopo nakikola nze nga regent w'omuzannyo ba amaze mulaale nakabiri mu gumu mali driver ate nga ndi organizer ekyasi ngusa namukoma nali mukomera nga nimu bizibu byaliko nga bamafe bantwala e Masaka bandete ekikopo nga certificate nga balaga FMU ensiima byenkwede motorsport mu Uganda tafo letadde ku motorsport so nasabye okanyuula bantu bansiima sinaba kufa safune ekikolo ekyasanyula nnyo nekinjigiza ninga omusiima nga akyaliwo ona abantu basinga basiima nnyo abantu abakozeki ababafudde mwesekisoni eyo etuwe Haji Gombe sekisoni nga waali akyali mulamu nga tumusiima yakode motorsport bali akusinga ddala mu safety Haji Gombe yomu abadde abakoze zifuwa Uganda enyo era obulungi ate nga tekamusenteze nga yeewayo ng'omuntu.